الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. بقال بانجمنا بقال بفي بقد بفي بنجنا في أبامي أبشارا أبفوكا أبانا أبتوب اليوم جوسينزيرا أكبرانغا وتلابا مكينيزة سوكتو ولا مسيكو atuwa gamati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuli ba mukisa nate okuwuliziganya nammwe amanya nze wa Umar Siddiq Ndawula ne kumabbali wano Salimu Bossa nga bulijjo. Salimu Bossa nga bulijjo. Tubalamusako ne tubuuzaayoza sofa okubeera nti omwezi gwa Ramadan gulabikanga gutambudde. Olwaleero tuli mu lunaku olw'abiri mu mwezi gwa Ramadan. Tetulema kusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize kusinza kwaffe okukulembedde ate era atusonyiwe mwana wattu ebyo ebitusobyeko, era tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwaffaqe atuteeke mu abo abagenda okubeera nti omwezi guno bagumalako era nga bakola obulungi. Olwaleero luno simbera yaffe ya bulijjo okubeera ndowooza nga tulabika gye muli mu kiseera ekifaanako bwe kiti, naye embeera yetusindiikiriza okubeera nti tulabika gye muli. Barakallahu fikum. Nga buli omu omusiraamu yenna alumirwa obusiraamu bwe. Abantu olwaleero amasimu gano ga smartphone mwana wattu buli omu agirina mu ngalo, era omuntu okumusanga talina smartphone abanga atali ku nsi abantu bamubala tali ku nsi era balabira ddala ng'alina obukendeevu. Naye ebiyita mwana wattu ku masimu ago bingi, nasallallahu alaihi wa afiya, ebirungi n'ebitali birungi. Mu kyebbeeyi kye tulina ku masimu ago kwe kubeera nti oluusi ne ganguya okutuusa information ate nesaasaanira kumpi ensi yonna, okwawukanaku embeera gye tubaddemu emabega nti ekintu kisobola okukolebwa e Uganda nekirwawo okutuuka tugambe Saudi Arabia, tugambe mu US, tugambe mu UK. Nzijukira ebiseera nga tuli emamulaka Saudi Arabia, ngebaluwa ogiwandiika mu Ramanzan n'ogirinda gifuna mu mahaji nga bakomawo mu hijja. Kale nno mulembe olwaleero mulala nnyo, naye mu bitambula ebyaleese abantu bonna buli alumirwa eddiini ye okubeera nga yeebuuza nti bino biki. Mwana wattu ye muyimbi ntegeddeko amanya ge nti ye Khalifa Haruna Abdul Nur yagenze ku kitebe, ndowooza tukiyita ekitebe kya Busiraamu, kimu ku bitebe by'Obusiraamu, n'abeera nga yalikodinze oluyimba lwenawuliddeko nange, kuba nange akasimu kalina batusindikira nenga ati ate bino lwamisindikidde byaki. Nagenze okubiraba nalabye luyimba naye nga lulimu ebintu bibiri seeka. Nammwe abatulaba lwabaddemu ekigambo ekisooka, lwabaddemu nga lulikodingire mu muzikiti. Omusiraamu ono yasazeewo oluyimba lwe kululikodingira mu muzikiti ku kitebe, mu bitebe by'Obusiraamu, ekitebe ekikulu eky'Obusiraamu n'alikodingira. Byasinze okuneewuunyisa ne mu mimbali yatuuseyo. Ate teyafunye kulikodinga luyimba ne Kurani nga mwazannyira aya zakozesa mu kutakalirako mu kuzina. Kati ekigenderwa kya Kurani n'omuzikiti bw'obikwataganya binene gye tuli ng'abaki ng'Abasiraamu. Naye ono mwasaatuukira Haruna Abdala. Kati ensonga eyo tesobola kutuleka ne tusirika muki busirisi, kuba bwe tusirika abatamanyi basuubira nti ekisirikiddwa kiki kituufu. Ekintu bwe tusirika abantu bayinza ogitwala
kiri kyentera okuwulira mu mateeka g'obusiraamu nti ijmau sukuuti hujja abantu bayinza ogitwala bwe bati nti obwo bujulizi ate baseeka tebafanayo amasimu bagakolagati amasimu bagalina twabibaweereza oyo namuweereza ne kamundi n'agiraba talina kyeyakola kyeyogera kati okusirika kwabamanyi kwonna kabeera kabenje kanene eri society n'olwensonga eyo ensonga etugyeyo mu kiseera kino nga tulaba nti omuvubuka ono omuyimbi kyeyakoze tetusobola kukisirikira n'olunaku no ali mu masigidi mwakubira amazina ali mu Qur'ani mwazanyira ayimba so nga n'okuyimba kwennyini tekukola ki tekukkirizibwa ye kati yagasse ebintu biyitirivu n'atyobola obusiraamu bwaffe n'atyobola Qur'ani n'atyobola omuzikiti n'atyobola mimbali ey'omubaka wega mimbali eyogerebwako nti qala Allah qala rasul ye kwakola ki yaluttewo yeno oba tuli mulembe kiguno mu bintu ebyewuunyisa seeka n'abatulaba mu bintu ebyewuunyisa kwe kubeera nti ndowooza babaddewo obudde obumala mu kwetegeka kino ekitebe ky'obusiraamu kiriko abakitwala okuviira ddala kw'omu ku bantu ab'enkizo mu busiraamu mu bakulembeze n'abamuddirira wansi naye okuva lwekyabaddewo mwana wattu tetunnawulirayo kuvaayo kwa kitebe kugamba ti bannange ensonga eyo siki nti omuzikiti ogwo si gwaffe gwe Nigeria kubanga omuntu ayinza okugamba laga nti eyo masigidi si yaffe naye ddala bwebanga siiyo nekikolebwa nga omuntu ono azze yeteekateeka nekiyita mu public n'obanga tosobola nakuvaayo ga nti bannayo ekyakolera si kituufu n'osirika busirisi kati osuubira abasigadde b'okulembera batwale ki nga nate seeka ngu kyakitedderawo bwe kyandibadde nga si kituufu nze ndowooza nti tebandikomye bukomi ku kyegaana bandibadde bagendako ne mu maaso okubeera nti ono yandibadde avunaanibwa ne bamuwaabira mu mbuga z'amateeka okusaayimbira n'okukozesa premises ez'obusiraamu mu ngeri y'ebuvoola n'okubeera nga yandibadde bakakatibwako okubeera nga batekinga amakubo amatuufu olwo oluyimba okubeera nga lubaningibwa ne luwerebwa ate era n'ekyennaku ekirala kwe kusanga tv zaffe ezimu ez'obusiraamu nga balututteyo balukuba mu biseera ebya futaali mu biseera ebya ddaaku nga balaga nti obwebuki bwe busiraamu baffe kwegamba eddoboozi ly'abantu bano ng'ekikolwa ekyo kyakoleddwa ne batavaayo kwegana kuba bayinza oga tetumanyi tetwaliwo seeka abagoberera omuntu ono luno si lwe luyimba olusoose ayina ennyimba endala naye nazo azirikodingira waliwo lwenina nina kuno ku simu yange bamumpeereza recordings endala nga era azikolera mu muzikiti gwegumu ziba guli ku muzikiti gwegumu kitegeeza nti kino si gwe gukoze gutya guno si gwe gusoose simanyi kamera zammwe oba ziraba naye olabira ddala bubanga wegendereza nga mwana wattu ekikolwa kino ono Haruna Abdunuru omuzikiti guno agukozesa guno si mwe mulundi okukola gutya ogusoose kati bwe gutaba nti gwe mulundi ogusoose kizibuwala okugamba nti eno yabadde butanwa oba kyabadde teya ate nafunyeko omukisa okufuna kuwuliza kubamu kubali ku kitundu ekyo naye excuse zirabadde tezimatiza kubanga omuntu okwata oluyimba lumutwalira ekiseera ekitaka wansi wa ssaawa bano bakozesezza munda n'ebweru vidiyo bwetubeeraga munda n'ebweru naye
excuse egamba nti omuzikiti guba musibe nti yayiseewa. Ekyokubiri bano babadde ne microphones era ne cameras eziri mu kitundu ekyo. Tukkiriza gwabadde musibe ku gate kuliko basikaali, omuntu n'ayingira mu masigiti n'alikodinga n'ajja n'ebweru n'alikodinga, kale tukkiriza excuse yaabwe nti gwabadde muki musibe. Naye we baalabye bino byonna nga bakozesa erinnya lyo ekitebe eky'obusiraamu, wakozeewo ki? Oba sisuubira nti Sheikh Omar omuntu asobola okujja n'akozesa erinnya lyo mu kikyamu n'osirika buki? N'osirika busi. Oba olina kuvaayo n'ogaa nti bannaye ekyo si kyaffe. Kale bajje batuge nti ogwo omuzikiti gufaanagana ogw'e Senegal. Ono gye yabadde si gwawa. Bwe babanga ddala boogera maki? Naye tusobola kuddira ekitebe ky'obusiraamu kye tumanyi nti kyekitebe eky'obusiraamu ekitwala abasiraamu bonna mu Uganda haramu n'asaatuukiraawo. Kakati mukulu wa buddala Harun ono yayitaani ye Khalifa. Tukusaba bw'obanga ddala oli musiraamu weetondera abasiraamu ku kikolwa kyewakoze n'oluyimba olwo oluviireko ddala n'okumanya nti kyokola ekyokuyimba ennyimba ate kikola kikontana n'obuki n'obusiraamu. Kuba ayinza ogaa nti banneneza bunenya ku muzikiti naye ate n'atamanya nti n'omulimu gwaliko nagwo gwolekedde akabenje kaki kanene. Abatulaba abasiraamu n'abatali basiraamu, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bino nga bikolebwa nga bitambula, Qur'ani ffe gye tugoberera efuga abasiraamu, dhalika alkitaabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba omanye omulembe guno si gwe gusoose ku nsi, naye emabega waaliyo emirembe egy'abajju, egy'abakristiyaani, egy'abaki owudde bulungi. Naye Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dawud wa Isa bnu Maryam. Emirembe egyo bakolimirwa ne bagobebwa mu kusaasira kwa Katonda, ne babassaako ekikolimo, ne bateekebwako ekikolimo. Abaluwa aba kafaru abaawakanya amateeka ga Allah ne basalawo okumuwakanya n'okumuwakanya ababaka be mu baana ba Isirayiri. Naye ekyo kyayita ku lulimi lwa Daawuda kuba omunaku bannabbi baabwe ne Isa mutabani wa Mariyamu. Naye Allah yabalanga ki? Ensonga yagati dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, olw'obujeemu bwabwe n'obuyitirivu bw'okusukka ensalosalo za Katonda, ensalosalo za Allah. Bakola ki? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, tebakomanga ku bannaabwe ku bikolwa bye baalinga bakola. Ensobi bannaabwe bwe baakolanga ensobi nga buli omu addeewe nga yeesirikira anti basipuliimu abo. Ate omulembe guno nze siriwo ekibuli kasita munkaro ejja muki mu society. Ekibonezo kya Allah ate bwe kijja nga laana kibuna Allah. Fenna naalumanya nisaalumanya wattaku fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kati n'olw'ensonga eyo aya eno nkulu. Kati mu mulembe guno nga bino bikolebwa ng'abantu abasomye eddiini weebali, ng'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an abantu kye bavoola batyo ne bazannya. Olira wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum la ilaha illallah. Ne bakwata oluyimba ne bateeka ku leediyo z'obusiraamu ne TV ez'obuki nga aya zizanyirwamu bwe zityo, ng'abazannya basiraamu kye bazanyiramu mu Qur'ani basiizidde ku mimbari mu muzikiti munda n'ebweru. Oli ayinza okugamba lwaki temuva ku bantu? Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti idh qala ta'ifatun minhum, ojja kusangayo ekibiina mbonga baga nti lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban alima.
lwaki temuva ku bantu bwe baba bakoze kikyamu Allah n'abakola ata era wajja baya basaya lakum dinukum waliya dini mubaliki be balimanya ne Katonda waabwe era mulimu abajja don't judge people baluma joga lwaki abo buli kimu be bakyogerako kati alize tusomye Katonda kyatugamba bali aba bani Israili Allah basaka ekiki ekikolimu wali kusirika ku munu karunga egenda mu maaso buli munazinga ku bukyamu buli munazinga emiki ebikono Allah nalesta adhabu la'ana newuna ati fenga tusirika Qur'ani ngezanyirwamu naye qalu ma'dhiratan ila rabbina bwemana abanga ensi tefunamu kyakuyiga kale ma'dhiratan ila rabbina ffe kakino kakitukole twejjeko eri Allah waffe eri Allah waffe ne bwobanga tekikulabikidde bulungi gwe tekirina weiti yonna waliwo n'ensobi yakolebwa era mulimu abatagiraba kale nno ffe kale katufune kino ma'dhiratan ila rabbina eri Allah katwejjeko omusango ate n'ekirala tutaasamu Sheikh society y'abaana baffe abajja mu maaso bwe gubanga Sheikh Umar essaawa yakakati mu ggwanga tulinamu abantu abayivu abasomye eddiini abatabalika olwo butya abaana baffe abagenda okuddawo bino babisangewo nga twasirika olw'okuba mukulu Khalifa Abdul Nuuru nanti yayimbira mu Qur'ani mu aya najja ne ku mimbali n'ayimba abantu banaamanya batya nti kino kikyamu era Allah tumugambe senga Allah atujjulula bwe tusinkana Allah Salim Umar fulani minan nasi minal mashaikh bino nga bikolebwa nga tusirise twetuddeko Allah najjulula omu ku ffe Allah tumugamba tutya twasa abantu kutuvuma ayagala okuvuma atuvume era ayagala okuvuma ebikolimu byali bitusenga kuvuma bantu batuvuma dda ne batukubako negundi ati abavuma ku munkaru ng'eni eri waadih nga hatta n'abatali basiraamu waliwo yazze n'akaano nagayi abasiraamu ate kati laba omuzikiti nga balaba nakyo kikoze ki kisusse gwokimanyi nti kisookedde eno mu basiraamu sinakirabako namirembe sinakirabako Mmengo sinakirabako Lubaga abayimbi bangi naye bameka abagenda eyo ne bakola ebyo ne bazannyira ku bintu neeri gye birabikira omanyi la tattabi'anna sunana man kana qablakum waliwo embeera omubaka gye yatwewaza naga ti mugenda okulondoola obuufu bw'abo abaaliwo olubereberyeru wammwe nga mubalinnya olutakuluta naye tinibona abanga bayingidde mu kituli kyanswaswa yabulabe nno naye mukakasa ti bayingidde awo waliwo obulabe ladakhaltumuuhu nammwe mujja kuyingirayo bakanaga nti alyahudu wannasara otegeeza kugoberera abatali basiraamu kale faman bwe basiba entegeeza olomba ategeezaani bino twali tubiraba mu balokole be bayimbira mu masinzizo ennyimba efaanagana zityo kati kuno tebabanga baana mutasa okukoppa ebyo nati kati olwo ekinnya kyenswasa olwo nabbi kyeyayogera awo abasiraamu tuyimbira kyokka ate nga wetuyingira wabuki wabulabe akati n'olwensonga eyo abatulaba balungi tetusobola kukiipinga quiet ku munkaru efaanaganako bwetyo erimu okutyobola obusiraamu ng'ate babutyobolera ate ku haramu olw'okuba oli ajjaga nti khalifa omanyi abantu beteeka mu bwa khalifa n'abanga ayimba ebyobusiraamu eyo yonna tujja kutwogera ku lunakuli obwa khalifa eno nali erinnya gye baalijja nawe weewuonyesa khalifa kitegeeza bazinyi nabakubi b'amataali bandongo Allah simanyi gye tulaga omuntu nno kati bayinza otuvuunula obulala ne bagaa nti tulinyirira sipuriimu si gwe mulamu tulinyirira kyakoleddwa ku kitebe ekyobuki ekyobusiraamu wakati oli ayinza okukyusa image
Naga Supreme bajagaza ki? Kati kino kyakoleddwawa. Ffe twogera ku Munkaro yakoze ki? Tetulumbanga kitebe kyonna generali. Wabula Munkaro yakoleddwa. Ate ne batavaayo naki? Tukkiriza nti kale emizikiti gyali misibe. Bwe baalabye baakozeewo ki? Mbaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti abantu babanga ebbiri. Yakati mathalu alqa'imu ala hududillah walwaqi'u fi. Abantu babera bange ebbiri. Abafaayo okuyimirira ku mateeka ga Allah n'ensalosalo zaayo nga tebasusseewo ne batusukka n'abo abagagwamu ne basukka ensalo za Allah ne bakola ebitagwanidde bafaanaganako ng'abantu abagenda mu lyato ne beebagala eryato fastahammu ne bajja eryato nga lyakalina bali ku mazzi naye istahammu obululu ne bujja ng'abamu balina kubeera waggulu abalala balina kubeera wansi naye enkola y'ekyo ekyombo kye balimu n'obwetaavu bwe balina obw'amazzi abawansi balina kwambuka waggulu bateekeyo obulobo bwabwe basene amazzi naye bwe bakaluubirirwa kati bano nabo batulinyirira nnyo lwaki ate amazzi gali wansi lwaki tebabotola wano wansi ewaabwe ne bagafuna dayirekiti ambaka yagamba sallallahu alaihi wasallam ti abantu bano babiri bagezi senga bagaana bali abaagala okubotola eryato nakati abange temututta bwe munaabutula ekituli awo eryato fena tugenda kuzikirira bwe bakola ekyo bawona abawaggulu n'abawansi olw'okuziyiza kino ate bwe babaleka bonna ahalaku jamia bonna baba balina okuzikirira kyekino kyetuliko tugamba nti kino akikwata kubali olwo ffenna tugenda kola ki Allah bw'anaaleeta adhaabu ze zaalumanya nenaalumanya n'okutaasa generation shekh ejja bino birikodinge abagenda okubirabooza bamyaka emeka gamba ababirabye kubanga omanyi social media nzibu nti bwekwako ekikyamu kitambula ku supidi ya kizungirizi saate okutambula okwo kwe kufuna kwa nanyiri kikyamu ekyo buli enamba ziwe zirinnya naye nga eri Allah naye kizitowa kale nno tetwagala kubalwisaayo baganda baffe ne bannyinaffe abantu mwenna abatulaba okusookera ddala nga tunagenda ku muzikiti ekitabo kya Allah Quran ekitiibwa kyakyo ekitiibwa ky'ekitabo Quran abayimbi mukoze engeri ez'enjawulo ne mukikakkanya owuliranga bakyekuusaako mu nnyimba zaabwe olutali lumu zitali bbiri njagala kutegeeza bantu nti mu busiraamu tetulinaamu kyabbeeyi nga Kulaani tekiba ate tekiribaawo kuba n'obusiraamu bwennyini busibusi mu Kulaani kati buli wozannyira mu Kulaani omenya ekikolo kwe tukoze eki kwe tuyimiridde kwe tutudde obusiraamu bwaffe n'obanga kuba buva muki mu Kulaani naye ono najja n'agisaatuukiramu n'azannyiramu tebalaba abantu beewunyisa b'omulembe mulimu aga nti abayimbi babuulirira waliwo ekisinga okubuulira nga Kulaani waliwo ekisinga okubuulira nga Kulaani oli n'akwata bigambo bya muki kyova olaba la yajtamiu mahabbatullah tebisobola kukuŋŋaana bibiri okwagala mu kifo kimu okwagala Allah n'ebiki n'ezo ennyimba z'abakhalifa abayita bakhalifa abayita abasiraamu n'olwensonga eyo baganda baffe abalungi abatulaba ensonga eyo gye tuliko bw'obanga olina obulumi bw'obusiraamu ffenna etulumire ku kintu kimu okutyoboola Qur'ani kibi nnyo era teri asobola kukikola ki kukkiriza Qur'ani ezannyirwemu mu mbeera efaanaganako bwetyo ng'ovudde ku Qur'ani kubanga
Al-Qur'an mutwatu joera kutugamba nti kitabullah, kitabo kyani? Kitabo kya Allah. Bwe tugenda ku kifo mwe bagivooledde, bagivooledde mu muzikiti, wa anna al-masajida, Allah yaga nti wa anna al-masajida lillah wa ahabbu al-biladi ila Allah masajidu. Emizikiti nyumba za Allah. Baganda bange ne banyina za batulaba, oli musiraamu toli musiraamu, emizikiti nyumba za mutonzi Allah. Kale nno mu kitiibwa ekyo seeka tosobola kujja wange n'oyimbira mu nyumba yange. Wamani aga naye ngazaala Salim ali agwosobola okuwa obeetu ayimbire mu nyumba ewo. Gamba kabuli ya muzeeyiwo najja ayimbireko luki, naye ate butya bukkiriza ennyumba ya Allah. Allah jagenda nti wa anna al-masajida lillah, ne bakubiramu oluyimba ng'ate bazannyira kuki, ku Qur'an. Bwadde ku byebye bayite ebitiibwa sikirabangako nga bali basazeewo okgenda mu State House gye bakubidde oluyimba. Sikirabangako, sirabangayo palesi yonna mu palesi ezisabakabaka. Kuba tunoonya izza, tunoonya okulaba ekitiibwa kya masjidi, tukusembereze picture otegeere masjidi kyeki. Kati okutandikira ku nyumba yange oba efaanagana etya oba kafaanagana katya nkabwa ekitiibwa, tusobola kukateeta mu mbeera efaanagana kwe. Oli najja n'alikodingiramu oluyimba n'ayimba mu nyumba ezaffe, kagube muzigo gw'empangisa oba omuntu gwakola ki, gwapangisa. Naye eyo yonna nga tebisobokayo, kaifa fi baitin min buyuti llah, kisoboka kitya kuzimu ku nyumba za Allah? La ilaha illallah. Ate ku kitebe ekikulu eky'obusiraamu mu ggwanga Uganda, goloza seeka ab'e Senegal, abali e Nigeria, abali e Saudi Arabia, abali e Dubai tebalabye ekyo. Seeka ensi it's a global village olwaleero. Kaalo buli ekikolebwa wano oba tonnakitegeera ng'ali ethayiraali akugatawa bino ate olusi be babituweereza, ate oluusi biveeri ne bikomawo. Nagalaba ekiri e Kampala, kiki kino kyayiseewo kitya, kyabadde kitya ekyo? Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu suratu Nur, ega nti waman yu'azzim sha'aira Allah, agulumiza yenna obubonero bwani bwa Allah, fa innaha min taqwa al-qulub, kyekiraga okutya kw'emitima. Kasita oteekamu okugulumiza ekintu kyonna nga kirina akakwate ku Allah, n'okiwa value n'otakiweebuula n'otakikkakkanya, fa innaha min taqwa al-qulub, n'olwanirira abo bonna abakityoboola, kyekiraga okutya kw'emitima. N'olwensonga eyo baganda baffe masajidi seeka oli ayinza okubuuza nakati omuzikiti bagukoleramu ki? Omuzikiti bagukoleramu ki? Allah zino nga bwe tugambye ti nyumba ze era yalambika ebizikolebwamu. Yagamba mu suratu Nur, yagamba nti fi buyuti, aya ya 36, yagamba nti fi buyutin, mu mayumba. Mayumba ki? Adhina Allahu, Allah mwawa olukusa. Kiragasa nti mu mayumba gano awamu olukusa olulwe ye Allah. Ate ng'olukusa lwawa, olukusa lwa kitiibwa, kugulumiza. Ate era aluwa mu nyumba ye, nga bwe kiri nti gwe ow'amateeka ewuwo mu nyumba eyange. kadhalika bwoga nti wa anna al-masajida lillah, bwagamba nti adhina Allahu, yawaamu olukusa ng'ate olukusa lwa kitiibwa, kugulumiza n'atuwa ebikola ki, ebirina okukolebwamu. Yagamba nti bino bye yakkiriza okukolebwa mu nyumba ezo. Yagamba nti an turfa'a bismillah wa yudhkara fiha ismuhu, linnya lya Allah lisitulwe
ayogerebweko mu nnyumba ze ezo. yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, ng'atenderezebwamu ye Allah akawungeezi ne kumakya. Nabadde ntunulako mu tafsiri Ibn Kathir eno omuzingo guno ogulimu essuula eyo Imam Ibn Kathir, nabadde njagala nnyo okwetegereza aya eno bagivuunula batya. Naye yagambye nti ai fi buyutin adhina Allahu an turfa, yaga nti ai amara Allahu ta'ala biraf'iha, Allah alagira emizimba egiyitibwa emizikiti okusitulibwa mu ngeri y'okugizimba. ai bitatuhiriha min addanasi wallagwi, okugitukuza okugijjamu ebikyafu n'ebizanyirwamu ebitalina mugaso, wallagwi n'ebitalina makulu, n'ebitalina maki, n'ebitalina makulu, wal af'ali wal aqwali allati la taliqu fiha, ebigambo byonna ebirina okutukurizibwamu n'ebikolwa byonna ebitalinaamu mugaso byonna bitukulizibwa, biteekwa tebisemberera muzikiti, ebikolwa ebibi, ebigambo ebikyamu ebitagwana mu muzikiti tebirina kubaamu, tebirina kusemberera wali muzikiti. Nagamba rahmatullahi alayhi yagati kama qala Aliyu ابن أبي طلحة عن ابن عباس هذه الآية الكريمة في بيوت أذن الله أن ترفع قال نهى الله سبحانه عن اللغو فيها. الله يبانا ابن عباس ونبات تميتا ترجمان القرآن ومفونوزي كاكينسا تريا مسينغا كفونولا القرآن يكاكينسا يا يغربين. naye ati aya eno etegeeza Allah aziyiriza ddala omuzannyo, olwogaano, kerere olwali mu mizikiti. N'alakoma ku ekyo n'agamba nti waqaala Ikrima wa Abu Salih bangi wa ghayrihim min ulamai lmufassirina, bayizi baabo bonna bayizibwa Ibn Abbas. Bwadde wansi nagati waqad waradat ahadithu kathira, hadithi mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam mpitirivu nga zikubiriza fi binai lmasajidi, okuzimba emizikiti, wahtiramiha, oziwa respect ezizigyamu, okuwa emizikiti ebitiibwa, watawqiriha n'okugisukulumya n'ogigulumiza, watatyibiha watabkhiriha, okumanya emizikiti gyewonyesa. Hadithi ya Abi Hurairah radiyallahu anhu agati anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ombaka yagamba ti idha ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi, bwe mulaba yenna atundira alanga ebyamaguzi mu muzikiti. Ate no seeka bino obasanga ku bituuti, era balina eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, balina obuveera babukutte, bali ku bituuti sheekh, batunda ab'entende babirenga mu nyumba za Allah. Abantu b'emizikiti sheekh, ta'dhimu almasajid, olwaleero abantu tebakyakirina. naye omugaga nti bwe mulabanga omuntu yenna atunda ekyamaguzi oba akolera mu adivati y'okutunda mu muzikiti, yongerako ne kamera, bayinza okwekwasa nti bwema ntunda ntende zabasiibulu oba ayinza mbaguza bagenda siibulukuka, naye buli yenna atunda kobe ng'otunda zamuzamu, ne bwoba bagenda batunza ntende ko bagenda okola ki, okusiibulukukirako ng'okikolera mu masijidi. Hadisi gimaleyo, man yabiu atunda au yabta'u oba akula fil masjidi mu muzikiti, faqulu mumugambenga la arbaha Allahu tijarataka, Allah mu bizinensi yeeyo takuteeramu magoba wadde emikisa.
funa loosi yokka. Ekyewuunyisa wa idha raaitum man yanshudu dallatun fil masjidi. Wano agenze kuona abuliddwa nno kimubuzeeko buki alina ekintu ekimubuzeeko essimu ye ekyankalanyaho ebuze bisumuluzo abadde nabyo naye bibuze kasita mumuwulira ng'abiranga ali mu masijidi kakati omuntu yabuliddwako ekintu ate omuzikiti gwe gulina loudspeaker waggulu ate nga naawe omulaba kimukoze eki kibuze ate musiraamu oluusi yazinye n'okwazina anyala okubanga yamirwawo simu yekoze eki ebuze ayinza okubanga yemuwanika muliriza nabbi gwokimanyi nti olwayo n'ebirango by'abafu abantu mu bitundu ebyo ebyesuddesudde nabyo balangira ku mizikiti ne bajirirako ebintu bingi naye omubaka agamba nti wa idha raaitum man yanshudu dallatun fi lmasjidi faqulu la raddaha llahu alaika. ekikubuzeeko allah takikuddiza hatha dua ebibadduwa mumugambe nti katonda kibuze kibulire ddala tekibulire ddala allah takikuddiza simu yebulire ddala kati sheekhe tuyimireko wano katuna omanyi sitimba apaati zeetagisa bw'abanga nabbi atugamba abuliddwako kintu ng'akiranga atafuddeyo ku muwendo gwakyo oba ono atunda nga tafuddeyo baani baguza kiki kyakola ki kyabaguzi buti ayimbiramu buti akoze ki ayimbiramu n'akwata endongo bantu bawulirize ennyimba n'alinnya ku mimbali ffe kwe twogerera nti kala allah kala rasul yasomyerako ki oyo ye afaanana atya bw'abanga ono abuliddwa ekintu bage nti la raddaka llahu alaika allah takikuddiza ono tumugambe ki yakutte ejjita n'akola ki n'asuna ng'asumira mu masigiti. Kale nno baganda baffe abatulaba ne ayat ne ahadith empitirivu bannange ennyumba za allah temuzityoboola kutuuka ku ekyo. Ennyumba za allah temuzityoboola kutuuka ku ekyo. Seeka nekiro kakyogere mu ggwanga muno tulinawo omuzikiti gwe tubadde tusaalirako abantu nga bagusaalirako emyaka wetwogerera gwaggalwa buyutullah naye agusiba sheekhe gugwe kugaolwa ebintu sheekhe byewewunyamu mu magezi nokirowooza masjidi nuuru noli n'agisiba ne baggalawo n'ateekako kufulu n'agaba tebasaalirawo tali kusaala ogutali gugwe kati guba kubanga sheekhe yaguzimba senga buli ayita otatukuba emboko sheekhe ebifo bino ekisinga okunakuwaza nga kikye bikulu okutusinga emyaka bikulu okutusinga emyaka gusibiddwa naye amawulire gemmanyi gempulira allah yasinga okumanya gempulira nti mwana wattu ndowooza kitemebwamu maduuka. sheekhe omuzikiti gwali badde guggulu masijidi nuuru kale bizinesi zaabwe zibakayanya ne bazikola ki ne bazikayanira ne bafuna kye bafuna naye abasiraamu ne basigala nga bakola ki nga basaala niye osiba otya masijidi ku kapasite ki ogugwo oba ogw'abasiraamu ate nga naye wasangawo muki naye n'oleeta amaanyi n'oteekako abasirikale n'oteekako kufu. Omanyi nze nina ebyafaayo bibi nnyo mu busiraamu bwa Uganda bizibu kuba bibadde nkusingako ekifo ekyo entambula yakyo bwe kitambudde nzijukira ebiseera nga tugenda mu kkooti okwemulugunya tekifo kino tusaaliramu naye kyatundibwa nzijukira ebigambo nga bigamba nti eso tegwali muzikiti mwefuŋŋamyawo obufuŋŋamya ezaali sitoowa kugamba ebigambo ebyo nga biwulira netubeera ku olwo ila ansha allah okutuusa allah subhanahu wataala we yayagala omukyalo oyo mbakuleete tebulya nakati
wano waliwo obulimba naye kale ngende netutambula tuteeka netusigala nga tusaala ebyali awo byali bingi nensijukira ekiseera nga mwana wettu tugenda wali ku nakivubo bbulu bino mbimanyi bweso kubanga nekutwali lunaku lwakutaano nekutubaze nagisoma pulezidenti w'eggwanga lino najja ku nakivubo bbulu nagati abasiraamu badde mu kifo kyabwe bakole bade basaale naye wayise emyaka ebintu webigenze bitambula nenda okuwulira nga sirinawo mu kifo ekyo walilahi alhamdu walminna nenda okuwulira nga mpulira era zina amasimu gano musiraamu omu yaliraga ti atuzze kulondoola bintu bya busiraamu ebigenze okubitugenda bitereeza nebukera ku makyanga abaddewo bajjeewo nga bataddewo be bataddewo eyateekebwawo eyayogebwako mukoddomi wange yateekebwawo nga imaamu mukoddomi wange awasamwa nyinaze owulya bulungi naye tasaazangawo swala tasaazangawo swala olwamala ndowooza yali ddiiru nakola kutya nakubuzaabuza nebigenda nebateyako kufulu batandika okukola ebirala banna naye olowooza bino byonna ye poor communication eva mu bakulembeze abobuki abobusiraamu kyalibadde kyabuvunanyizibwa nga mufuti w'eggwanga bwe tumanyi nti ddala yalina kapasite esiba omuki n'avaayo n'ategeeza abasiraamu nti bannayo ekyansibya masigidi eno abcd tetwalibadde twagala kyonga kyekiri anti nituwulira nti masjidi yesibwa nituwulira ensonga ze nannyonnyola n'agamba nti bannayo ekyansibya masigidi eno oba omukulembeze w'eggwanga yaŋŋamba njikole ki njisibe oba kino kuga netumanya ku nsonga lwaki kuba kyetwalibadde tusaba nti abasiraamu basigale nga basala kale bino ebyamaduuka agabye nga banayaaba eyedde awutu n'okusala kwabaki kw'abasiraamu naye abasiraamu basigale nga bayimirizaawo ki ennyumba za allah manyi allah subhanahu wataala ina etteeka lyateeka mu qur'ani yo yagaa nti waman adlam mimman manaa masajid allah an yudhkara fiha smuhu wasaa fi kharabiha teryamusinga waliwo bulyazamanya obwokubeera ti ekifo kibaddenga ddala kyatekebwawo bantu basaaliremu nebukera ku makyanga mana amasajid allah an yudhkara fiha smu oziyizza okutenderezebwamu allah ayogerebweko mu muzikiti wasaa fi kharabiha nabeera mwangu nnyo mu kukola ki guveewo batememu ebyebagala eyo aya eri mukurani guveewo nawulirako awo emabegaawo nga waliwo abakulu bakuŋŋaanya bagati bikola bulungi kakati bakazi baani musasulwa bulungi sente zibawali ekyo kigaana abantu kubeera basalirawo naye ebyo byonna bikolebwa ku mizikiti wanahnu ahya nga tuli balamu nze ndi wamukisa nti guno si gwe busoza okwogera ku bino kuba byonna binsanze ndi musajja mukulu binsanze nina obuvunanyizibwa mu busiraamu era mbaddemu abo ababyogerako baganda bange aishtu au mittu ndi mulamu oba ndi mufu embeera ezo si ntuufu ndi mulamu oba ndi mufu embeera ezo si ntuufu ku nnyumba za allah n'ekyokubiri abatukulembera ab'eggwanga lino okuyambako embeera ezo okubeerawo si kituufu otegeeza gavumenti kubanga okuggalwawo kw'omuzikiti ogwo nalaba deployment gyesikakasa nti erina gyesobola okuva basirikale nze simanyiiwo nalina abasirikale okujjako gavumenti naye nalaba deployment ekitegeeza nti kuyambako okuggalawo omuzikiti kuno kuyambibwako ne gavumenti ab'ebitiibwa naye ndowooza naffe bakwasa emizikiti ate tubeere n'obuvunanyizibwa obwenjawulo ababeera mu biki tubeere n'obuvunanyizibwa ate obwaki obwenjawulo kwega oluusi bbulumu esobola okujja naye ngaeyitira ku miki ku migongo gyaffe ku mikono gyaffe gyetukoze omusiraamu senga temuliimu kintu wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum kati naffe tulina okwetereeza abagamba nti emizikiti gyaffe bagiggala
bagiggala naye waliwo era bye mwakola ebikyamu Allah kwayisiza. Tuvulaba Allah atuleetera abalyazaamaanya ne batukwatako. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'da bima kanu yaksibun. Kati naffe kennyini ababeera mu mizikiti wallahi tulina okufaayo okubeera abalungi. Obalyazaamaanya olulibwe tubuna. Eyo yonna tugenzeeyo kulambika bunene bwa kigambo muzikiti. Emizikiti bannange gigibwemu ebitagwanidde. Emizikiti gigibwemu ebitagwanidde. Tuswala tuweebuuse tukakkanyizibwa olw'ekiyimba kino ekitambula ku social media. Omuvubuka ono awangaalira wa ani amanyi? Khalifa. Nze nange ndaba balabe. Era kyandibadde ekigambo kyange ekinene bana gye babikoledde kino ekiyimba kyandibadde kigwa ku mikutu, kyandibadde kibaningibwa okubeera nga kisatuleetinga mu bantu. Oyo omuvubuka alina kwetondera abasiraamu ennyimba ze zonna ezo zikansolingibwe zireme kusaasaanyizibwa ku mikutu kuba kyeyakoze haramu. Qur'ani n'emizikiti n'ebituuti abange biweebwa ebitiibwa. Qur'ani, emizikiti, ebituuti biweebwa ebitiibwa. Qur'ani, emizikiti ne mimbar biweebwa ebitiibwa. Nasallallahu alaihi afia. Nga twagala okubeera nga tutuuka ku nkomerero y'ensonga zaffe nalabye okuyimba seeka. Kitabo tukitandikirawo era tukikomewa. Naye kyenjagala okunoganya kiri kimu nti abange ekitabo kya Allah kisigale nga kyakitiibwa. N'emizikiti, emizikiti, ennyumba za Allah gisigale nga za kitiibwa. emimbali, ebituuti bisigale nga bya bitiibwa. Waliwo be nategedde abantu yasikuuna nga abantu babeera ku mimbali ne bavumirako abantu. Okuvuma ddala kuli direct naye ng'asinzidde kuti ate n'amanya ne bagatula ng'avumira ddala. Bana emimbali tuziwe ebitiibwa kuba mimbali za nabbi kweyogera ebigambo. Nammwe abayimbi omuvubuka ono wagambe yani erinnya ye Khalifa Haruna Abdul Nur, omuvubuka gw'ekya Allah kyewakoze ezambi ddene nnyo gwa naggomola. Wenenye eri Allah omale wenenyeza abasiraamu okuzanyira masjidi n'okuzanyira mu kitabo kya Qur'ani ekiteekwa. N'ebyo byennyini bye byakoze abijjeyo. Omanye nti wasaatuukidde mu haramu omwerere. Omuwendo ogufunibwa mu kuyimba, mu kupangisa abayimbi, mu kubawa wathamanuhunna haramun. Bw'otabeera na mwana wo n'ayiga ekyo n'akola nga bw'aleeta n'olowooza nti oli ku halaali olya. N'akutwala e Makka. Twala maama Makka. Walayisa bwe kibeera nga byonoona ebyo layisa lahum izza la tuazzuhum. Temubagulumiza, temubawa special care abafaanana bwe bati. Bal dhalilun, mu busiraamu banyoomoofu bifisqihim, olw'obwononefu bwabwe. Inna akramakum sheikh inna Allah yatqakum. Kati ono alina takuwa kyemuwesa kitiibwa. So twandibadde nga nsembyayo okusaba nti okwasibuse kino abakulembera ekitebe ekyo eky'obusiraamu bwe kibeera nga ddala tebamanyi era nga tekisoboka, nze indi tekisoboka, bagwana omuntu ono kumuwaabira mu mbuga z'abateeka okusalimbiikirira mugundi z'obusiraamu n'ayolesa ekifaananyi kiki ekibi bamuwaabire babagamba nti babadde tebakikola ki. Ate era nabwo kyandibadde kya bbeeyi okwetondera abasiraamu be bakulembera babatangaaze ku kyabaddewo kwekyo ekyafulumi. Ekisooka ku mwana oyo eyayimbye oluyimba olwo okukolera vidiyo muzikiti si gwe mulundi ogusooka, si gwe mulundi ogusoose. Ayinayo vidiyo endala oba ya myezi nga 8
era yagikwatira mu kifo kyekimu omuzikiti ogw'ekibuli. Kino nze kyemmanyi nga nze okukola vidiyo osooka kusaba permission oba n'osasulayo akasente ne bagamba ojja kukwata olunaku bwe ruti ng'omuzikiti teguli bize. Kino we muba mugamba nti obusiraamu tebukimanyiiko kirekawo obusiraamu, oba ye naye akola ku muzikiti awo ng'alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bwe mutamanyi mmwe abavaayo munenya nti kyeyakoze kikyamu. Ababe kisoboka kitya kino ku kitebe ky'obusiraamu kyekinyirinyiri kyekibuuza naffe nti kisoboka kitya era bwe tugambye nti bekivunaanyizibwako obutaluwozebwa bubi bandivuddeyo ne babeera nga batangaaza ku kino ne bakuba nga kyetaagisa kwetondera basiraamu ne bakulembera nga naffe tuli kitundu ku basiraamu abo bakikole batya bakikole kubanga bw'otakikola ekyo endowooza tezigenda kukoma lwaleero wabula buli kaseera zigenda kukola kutya kubanga n'ebitambudde nabyo bingi. Oba bajja kulowooza nti baba wadde ssente ekyo kiyitewo kati bo be balina okukikola ki okijjawo ne bagamba nti abannaaye wadde ensobi eno yalabikidde wano naye gundi yatukozesezza ki ensobi oba tetwakitegedde oba bulijjo tukikola nga tetumanyi kati bo be balina okukola ki alina okubeera abeesimbu bwebabeera nga waliwo akasente nga kekaleesa ensonga ono bamuddiza akasente ke nabino babikole babijjeyo kintu kiri obusiraamu bwesimbu bw'abanga alina akasente keyawadde anybody okusobola okubeera nti asobozesebwa okukolera ebyo awo yabikoledde akasente ke kakole kate kamuddizibwe bino bisobole okubeera nga biva mu situation. Wallahu a'lam. Sekabosa wagambye nti yakwotinze oba bye yabadde ayimba yakutte ku Quran n'ayimba ebintu obubi bintu kyebyo oba gundi kijje yayimbye obubi paati kyezo ze yayimbye obubi okusinziira okuva mu kitabo ekitukuvu. Twalabako abakatoliki nga bavaayo bakomplaininga abamooti baali batandise okwambala ebyambalo by'ekifaatha n'abayimbi nga batandise obikoleramu. Obusiraamu bo tebulina bwe basobola kuvunaana oba tebulina mateeka ago gakusobola kwasaganya muntu oyo oba abantu abo abakola ekintu ekyo okuyimbira ku muzikiti oba munda mu muzikiti ne ku mimbaali. Babuuzizza nti aya ki eyakoleddwa neteekebwa mu nyombo. Aya eyo esangibwa mu suratu Al-Baqara aya 187. Yaggibwamu akatundu akawakati akaga nti wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Eyo ye aya eyazanyiddwako ne bwe yandibadde nnyukuta emu mu Quran oba bbiri oli n'aleeta kuba mu Quran tulinamu ennyukuta ng'eryemu oli n'adda ku kiba nuuni kubanga essula eyo oba kaafu ne bwe zandibadde ennyukuta bbiri nga ze zikolebwako ekyo era twandibadde nga tulina kuvaayo kubeera nga tukivumirira bakalimu nga Qur'ani bw'eba esomwa tetugisomera awo mu biyimba, tetugiteeka mu nnyimba. Qur'ani esomwa bitadabbur. Bw'ate olaba n'okugitontoma nakyo Allah yalaga nti nedda wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, n'okugitontoma tekikkirizibwa. Kati ate butyo ne yasunye ejjitanga mwazannyira bwazina. Ffe tusoma Qur'ani nga tugenda kusinza Allah, ekigendererwa intention yaffe kusinza ani? Ono yabadde asinza oba yabadde ali mu muzannyo? Yabadde awa message eri abasiraamu. Si bwetu bweba ya Qur'ani mwagala kusoma aya ya Qur'ani si bweba tubagituuse batuusa message. Ekirala baseeka webali abawe batuuse message ate mwogere ku aya, so si kuyita mu gita. Seeka ekirala babuuza ku special treatment. Bakubuuziza ekibuuzo
omuvubuka oyo nga tumumaliriza bw'atavaayo kwetonda muzaako kimwe ng'abalumirira obusiraamu ogwaffe kutuusa message tetulina era maanyi gasuuka wano kukwogera tetulina makomera seeka mu busiraamu buteeketeeke bulungi omaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti man raa minkum lmunkara authority tugijjawa man raa minkum lmunkara omuntu yenna alabya ekitali kituufu mu busiraamu falyughayiruhu kimukakatako okukikyusa atya biyadihi bw'aba alina omukono okusobola okukikyusa mbakuba na buyinza oyo mbadde siyinza butamusiba mbakuba na buyinza nga nina obuyinza in any way abadde asibwa ta'ziran lahu okumukangavula ye yennyini ategeere ave ne mukomera omwo nga kulaani atagikutte n'abalala bamufunireko ekyokuyiga oyo abadde asibwa naye yagamba nti faman lam yastati bwobanga tolina buyinza nga tolina busobozi authority gyakuwa fabilisanihi yogerako kikole ki kati ekyo kirina obusobozi obwo omukola nti olina terunasibwa nagamba ekyokusatu waman lam yastati atasobodde fabiqalbihi waliyo abalala nga nabo kyabalumye era nga bali constant naye nga tebalina obusobozi ate bwaffe bwaba waliabamu bajja tugamba waki tebamuyise ne bamutuukirira ekitamutuyisizza kumutuukirira tukisobola naye yakikoledde muki mu lwatu era kirimu kusaasaana kati nze naaba muyise oba onaamuyise abantu tebajja kumanya oba bamukoze eki oba bamuyise kati ate ne message tekoma ku ye egenda n'eri abalala abasobola okusubira nti nabo basobola okujja ku kitebe oba ku muzikiti gwonna ne bakwatirawo ki tunagenda kulaba oluusi basamize nga bazze nambogo n'amafumu bayingidde mizikiti bakola bintu ebyo tusooke tuveeyo nti olwokuba tife tetuli perfect olwokuba kiki we have to talk era kiri kyagambye nti omaka kyagamba nti bw'oba tosobola kale beeraawo kikulumira omwo yaga nti wadhalika adafu liman teriyo bukkiriza bunafu bwenkana butyo tusaba allah aleme kutunafuya bukkiriza butuuka ku mbeera efaanagana bweretyo ne mutasigala busigazi mu ofiisi zammwe ne muga nti kiyite bannange amurun adhimu kigambo kinene baganda bange mubaseeka abali awo mbamanyi kigambo kinene temutuula mu ntebe zammwe kusirika busirisi muveeyo mwetondere society gyemukulembera n'ebigambo ebyo simanyiseeko obwedinaye sisobola kwongereza ku byosembezaayo wabula bwa bulumi okwetonda kibakakatako okutangaza eri abasiraamu kibakakatako n'omuvubuka oyo kalifa okuyitibwa bunnambiro kitebe ekyobuki ayogere eri abasiraamu era abetondere bw'aba yakikoze nga tebakimanyi awo wabirwe mu mbuga z'amateeka olwo omukyalo omu nabadde njogera naye gyesimu ali usa ng'ayogera nakaaba maziga naga nti sheekhe eyo department ekwatagana ku ekyo yalekulire agenda kunnyonnyola kyabasiraamu nga lwaki baleeta ebintu ebyo ne babiteeka masente naye waaba omuntu ali bulaaya alumwa hajati mulamba ffe tuliwa ne kampala baseeka tuli ku bitebe anti tuli mu ntebe zaffe wetusika ejjubba wetugizza bwebwa bwedda tusirise naye nga munuka tumulaba labisa makaanu yasinawo اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته زي مقالة وما عمر الصديق دولة nemuganda wamwe Salimu Bosa muto wa Sheikh Umar Siddiq Ndawa